tubalamusizza akabale baffe abalungi abeekuumidde ARKRICH Media Uganda olwaleero Beklinch nga azali mu maaso gammwe wamu ne Mwami Harold Kaija nga Deputy General Secretary Byannema. Tebina kulema Secretary General Owekibiina kya FDC. Tuze mu kamera olunaku olwaleero nga twagala tutangaze ku nsonga eya Speakership Press eyabaddewo olunaku lw'eggulo nga okulonda kwawedde nga olwaleero gwe tulinanga Speaker wa Parliament Mwami Jacob Oulanyah ye yalondebwa ababaka be twasindika mu Parliament ekisanja kino. Buuza kuba tulaba tusooke tulyoke tweyongereyo n'ensonga zaffe ezitulese mu kamera. Njagala kutwala omukisa guno okulamusa bonna bwe tuli mu buwambe abatava ku mukutu guno abafaayo okugobera ebiri mu ggwanga lyabwe n'okubasaasira bye muyitamu n'okubagumya nti bwe twerwanako tusobola okutereeza eggwanga lino. Bwe tujja mu kamera abali baffe oba abafollowers baffe obalamusanga abali mu buwambe oba abawambe bwe bali they're not free. Nao bakimanyi. Tuvadde mu buwambe Mwami Kaija. Luba nayigana luba nayagala okubuvaamu. Kubanga abawambye ayina kyabeetaaza. Ayagala bamukolere ekipakasi. So okujjo nga beerwanyeeko. Mwasindika omubaka okuva mu kibiina kya FDC Mwami Ssemujju Nganda. Resources zavudde yafunye obululu 15. Nga mulina ababaka 32 mu Parliament. Kino kiraga ki? Tweyanzanye. Honorable Ssemujju Ibrahim Nganda. Njagala okumuyozaayoza. Ng'omulwanyi namige. Ow'ekibiina kyaffe ekya FDC. Ng'omu kuba kirwanirira ebbanga lyonna. Ssemujju musajja mumalirivu. Musajja tagulwa, musajja alemera ku nsonga. Twamusindika mu lutalo, twali tumanyi, naye nga tulina bye twali twagala okuwangulayo. Era tulowooza nti ffe tetulina nnyo kye twafiiriddwa, twawangudde. Stage ya struggle gye tuddako, weetaaga okukola audit. Okumanya baani b'oli nabo. Era hono ebo Ssemujju kampeyini ye kikyali kigendwa kyayo. Okulaba baani be tuli nabo. Kubanga mu M7 agenda kugula abantu ng'enkoko tuleba ani abatagulwa. Bwabanga bakandidati ba babiri abasatu basobola okuguma nga kadaga z'okugula ngulanya z'okugula nga yinta z'okugula. Katwategedde nti abantu 15 abo basobola okuyimirirawo obutagulwa. Abo kye twayagadde okumanya kubanga ensimbi yabadde mpikirivu nga yeetooloola esayidi zonna nga twebuuza baani abasobola okulaba kweza ensimbi ne batunula bwe bati ne bagamba nti wadde ensimbi weeziri ninze ngenda kutambula n'omulamwa. Abo twabategedde mu Paalamenti omubali mu 15. Mwami Kaija, twabadde tulina aba candidates basatu Ssemujju Nganda, Kadaga, n'Oulanyah eyalidde ekifo. Okusinga akalulu kano abantu babadde batunidde abantu babiri. Mwami Oulanyah ne Kadaga. Kaija kwaba ababiri gwenga gwe ani gwe adde olabamu obusobozi ku babiri abo? Kiba kibi okuŋŋamba ku babiri kubanga z'obusobozi nabadde mbulaba Honorable Ssemujju. Yes, kuba guna adembulamu nga ndaba nga bali abakola ki abasinga. Kubanga bali bonna BNRM. Bombi BNRM. Era buli omu yabadde abawagira, ba vice chairman ba NRM. Bo ono omu ava mu North, omulala ava mu bonna batula mu seke NRM. Era nga bonna kibadde bapanga kwe positioninga kwongera kulaba buki NRM bwenywera
Mukyala Kadaga abadde akutegeeza entakera nti mwami Museveni okubeera ku baloti nze namukolaki nze namuleeta. Nga ne gundi akugamba mbu okujja kwange kugenda okuyamba NRM ebigendererwa byayo okutuukirira badde bakola. Kati amawulire gatuliddemu olukwe. Obutasomesa nti abantu abasatu bano baani abasinga. Ani asinga ku basatu. Kakati olw'okuba muziri kampu ebbiri zaabaddemu ennyo ssente. Bo n'amawulire ne gagenda awo. Era obadde ogala baana ddala ganaga online ng'olaba nga ziringa promotional campaign, ng'oli awandiika article, ng'oli akola video, ng'ogiraba ng'ayogera ng'omuwagizi. Ng'era bw'aba ayogera ku mulala ng'aba amuvuma. So Munnansi ne batavaayo kinyusi kumanya buli omu amaanyi ge gali ludda wa. Kwakali nga Mukyala Kadaga nti emyaka abiri gy'amaze ku bwa speaker. Kuba deputy speaker naye aba speaker. Emyaka aga abiri. Naye awunyiza ne bannamulaba abadde bamuwagira. Kubanga omukyala oyo yaleeta etteeka erigoba abatalina diguri. Bannamawulire nga tolina diguri okuripootinga ku Parliament. Kubanga waliwo bannamawulire nga baali balungi mu mawulire naye nga tebalina diguri. Nga boogera ensonga Munnansi ze baagala okumanya. Abo n'abagoba. Genda okulaba nga mulimu abasigaddemu nga adduse bafunye diguri. Najja n'agamba n'oli bw'abanga amaze ebbanga erisukka emyaka etaano ng'alipoota ya ku Paalamenti oyo naye akole ki agende. Alipoota nga ye aba aluddewo. Naye ye atuula mu Paalamenti aba takoze ki? Taluddewo. Kaakati buli omu n'akimanya era n'amu adde owulira wali oredi emu gye yagendako balina ssaako yaabwe n'abatiramu akasente. Kati bawandike eggulire litaamusanyusa n'abakubira essimu. Sajja ne mbawa ssente zange ng'ekitegeeza yali abawa ssente butamwogerako. So kati ekyo ne kitulemesa okumanya kiki ekibadde kigenda mu maaso e Parliament. Wamula ya presiding over age limit. Abaka ba Paalamenti ne bakubwa emiggo emiyitirivu nakubwa nga bakubwanga ente. Obadde wabuuza abantu mbu kiki ekintu kimu. Mwami Museveni kyeyagala mu Paalamenti omwo kiyite. Mukyala Kadaga n'akimuma. Nga tebali kibakugamba. Era neno olunaku lwajjo yabadde agamba alina we daabuuza bannamawulire. Mumbuulire ebintu bisatu. Mwami Museveni byeyagala bye ssaamuwa. So nti bonna kyabadde kiri eri tetwamanya ki ekyali ewaabwe museeke kibadde bagenderako. So nti gw'onaakola kino so kati bali babadde nga abadiployinga ttiimu yaabwe. Kale ekyakoze obubi beba n'abaana b'ebbali okutunuulira abaana b'abagagga nga bakola ki abaana b'omugagga nga asala waani anaamusikira nga gw'olondako munaawe oyina sayidi gyo toyina sayidi gy'ogenda kufunamu. Kubanga omuntu yagera n'akima kaadi NRM okwesimbawo nga MP era yagala NRM. Kakati na wano geno nga nti akatifu ono gwe tuwagira omuwagira muteebe ki? Kubanga bagamba mbu namba zaffe teziwera. Bwe bategeera mbu tetuwera mbu tetuli bangi baali resign nze nga nti sijja kugenda kulayira. Mu kinaana gundi bwe yali omu Paalamenti yagendayo Kiyonga 1980 Kiyonga yali MP wa UPM ogwo teyayingirayo. Kale gwe omanyi nti oyo musajja. Kakati bannaffe ekyo kye twalabye ekyabadde awo so ssaako kugamba ku babiri ani asinga. Asinga ku ki? Okukola obulungi eri abantu. Kandi okukola bulungi ki? Okubakolera ki? Kubanga okuteeseza abantu. Abakubiriza lukiiko. Basobola kubeera balungi nga mukama waabwe ku nsonga nga tagiyinaako. Tagiyinaako bwetaavu. Naye bw'aba agiyinako obwetaavu kubanga awo olina okutesitingira omukulembeze. Awo tewali mulungi. Mukama waabwe yabeera omulungi. Kubanga era ekyo ekifo Mwami Museveni yalonda yasalawo ayuma gundi ani wapaka bulabeere okusookera Paalamenti eno bwe yatandika ye yagirimu nga esipiika. N'alekangawo vice chairman w'ekigongo. Paalamenti yaddako ya 96 era n'asalawo nti gundi ababeera sipiika wapaka bulo. Bwe yaraba afunye nnyo ettutumu n'amugyawo n'ateekawo ayume. Era ayume bwe yawulira nga
namujjawo naleta sekandi. Sekandi naagitwala emyaka 10 naleta kadaga. Yabadde aleta abantu be kakati kadaga obo kyera biddembu eyamuleta nanyini kakomo akamugambye nti kampe. Era abawulira muli baga nti nga kadaga ga mundeke mmaleyo 10. Kanone yadajjukiza nti mwangamba mbu amaleyo ki 10. Era 10 nga olaba bali mu bintu byabwe mu maleyo oli aliyemu nti babadde baana nga baana b'omugagga bali awo akawo bazannyira. Kakati ffe balirwana abali eno abeerwanako abali mu keji abapakasi ku kyalo nga nabeeyo kyebalimu kunoonya mu baana b'omugagga ani gw'aba atumye Kampala. Y'ensonga eyabadde mu kino ekintu. N'ekyatukoze obubi abapakasi nabo kwetabamu ogwo muzannyo. Bega bannaffe abali mu buwambe. Oba butamanya nnaku yaabwe. Atwegedde ekigambo ekituufu. Tebamanyire dda nnaku yaabwe. Kakati nga bamanyira ddala kati nga bano abalala babadde awa ku butrip okugenda ebweru. Kabaga kadaka. Kakati naye olwanyanga naye alina abadde awo omuzindaalo kwegamba kyabadde awo. Owaaye abaana b'omugagga aninza nkwatirwa ku kisa. Kuuza ku kisa. So okumuyamba okuva mu buwambe n'okuyamba ekyalo kyonna kikole ki kitereere bonna nga bali wano kola ki gye bajja okusaka. Ebyo ebigambo bya mwami Kejja ku nsonga ey'ababaka oba basipiika betwalonze. Mwami Kejja, omu ku babaka ba NRM yavaayo n'agamba nti ensonga lwaki NRM teyawa mukyala Kadaga kaadi nti mukyala Kadaga abadde awa olukisa aba opposition ne bateesa mu parliament y'ensonga lwaki tebamuwadde kaadi. Olowooza olanya gwe bawadde kaadi anaabawa mu aba opposition chance ne muteesa nga mukyala Kadaga atakikola? Nedda atoyina bugana opposition kwogera kubanga ye structure ya parliament oli wa side eri bulwayogera nga lead of government business prime minister response esooka muteeka inakwa lead of opposition okumuddamu so ekyo tayina bwayinza kukiremesa. Naye of course abantu okusinga badde nga beegula bweguzi era olwo Kadaga babadde agaana nga nabagambuze Kadaga bw'abeerayo sirinnyayo kakati nga buli omu alinako baalina ekibadde kiyamba ku mukyala Kadaga ngaali yafunza paalamenti yonna n'aba nti n'okufuluma okugenda ebweru w'eggwanga yasalawo okubeerewo opposition kati ng'olina kubeera nga ogendayo ewuwe era semujju kyabadde ayagala okulwana kwe kufuula essiga lya paalamenti eryo nga buli omu aliyeyagaliramu bannamawulire namwe mufuuke free nga tewetaaga kuba nti owaana sipiika okuba nga oripootinga paalamenti ekyo semujju abadde ayagala kukolaki abadde ayagala kulwana kulwana nga kifunika semujju ng'okwogera ku fuula ya paalamenti nga tewetaaga kuba mukwano gwa sipiika semujju okwogera nga bwe kibadde kiri nga okukkiriza nti oba gundi private member okimanye nti mukyala Kadaga yali a sponsoring zeteeka nga ligenda kumuwa gundi nga segona nga yalibaga onebo segona nga agamba lead of opposition alondebwe mu parliament yonna nga nabo NRM nabo balonde ki lead of opposition. Kyekigeza ngo no NRM ayinza okujja naye simu nagazi njaga kulembera opposition ekyo nga kirese nalegaladde nga mulimu akawera hagamba nti speaker wa parliament anabanga n'obuyinza obugoba lead of opposition kati lead of opposition yali agenda kukolera ani bantu yali agenda kukolera oli amugoba kubanga gw'olina okusanyusa aleme kukola ki kugoba ako akawairo kalimu nga mulimu n'akawaayiro nti yanaabanga yakulira ba independent bannamunigina buli independent aba independent ku lulwe naye akale nga yagembwa agenda bagattamu afuuke eddiini waabwe ng'ekitegeeza yabanga yakulirako kaseeyo kati ebyo nabyona yali nga baali babiteekateeka nga bazimba omuntu okuba ndi nga naye asukka okuba sipiika kuba sipiika olina kuba nga tutolina wuwo mwina kubeera awo nga buli omwaka eyabizaamu era kyova obadde olala nga luwo abalowulira nti batambula nnyo kakati nga mu 2019 mukyala Kadaga ne honorable okupa
batambula ennaku 2419 omwaka gw'ennaku 365 kiba kitegeezaki nti walo gye bagamba ntugenda kumala ennaku 2 ne bagendayo 2018 bazikolaki ne bazirya so nti NRM teyina muntu gwegenda kuwanga mulungi okujjako akalulu kano kye katulaze mbu NRM tezimba bakada NRM kintu kiri awo buli omwojja n'ogobera mu ddiiru yo honore boranya okusobola okuyingira paalamenti ng'amanyiddwa nti wa UPC era roots ze za UPC honore boranya ayina essasi lye baamukubawa ne Makerere nga muyizi nga opposition awedde emirimu ng'asoma diguri ya political science era ekimugenza okusoma amateeka nga mirimu gimaze kubula nga mwa M7 ataddewo embeera opposition osobola kufuna mulimu kakali n'agenda ng'omuwambe kakali naye ali mu buwambe omukyala anita amongo bwe baamulemesa okuwangula akalunga o FDC namugamba jangu nga independent era mu paalamenti omulimu gwe yasooka okukola ayali kakiwo nga vice chairperson nga FDC emuwa kale mugaga okuddamu g'okuwangula olina kumala kutwegattako kanesi kada waabwe bw'omutuuza n'omugala omutuuza kati olayo n'omusoga njagala onnyonnyole NRM gyeva weri ne gyeraga ayinza okuba nga tabikulaga omulala gundi tayebwa naye yali muvubuka wa FDC twalinga naye mu isirigi FDC era ne NRM si yemuzimbye kali y'omu ku badde abaagala obwaki kakati bw'obanga olina sipiika ng'eri wa UPC ng'olina deputy yali waki wa FDC kiba kitegeeza twazimbye bakada kanakyo kiraze mwayi M7 obunafu bw'alina yali badde anoonyaayo basajja be ayina abantu bazze nga ayina gye yabajja najja nga abazimba yali kutte mu kwezi namu oba sipiika kuba muntu akoze eki arudde naye ya waliwo balooya fuka abasajja balooya abali mu paalamenti omwo ng'okuva nga ayingira politics nga we NRM obwa deputy yalinoonyeza ero ki abantu be ono omukazi gwe nadde mpulya gwe yabadde ava yabadde waliwo omukazi yadde abwagala kubanga omumanyi we NRM naye kakati akutte bamasenare kati bawadde bamukolere kakati nga gye baava beegaanayo gye bali bagenze kukuba kyeyo kati ogenda kuba n'abantu abatali ideological oriented nga batambuza paalamenti paalamenti eno ogisuubiramu ki mwami kaigi ogisuubira ena egenda kutambula etya nga mwami M7 bw'ayagala ogenda kutambula nga mwami M7 bw'ayagala era ye muwanguzi asinga kati bwebanga egenda kutambula nga mwami M7 bw'ayagala ebiteeso by'abantu oba ebintu ebiruma abantu mu ggwanga binaba biteesebwako mu paalamenti abantu bannayuganda beekaabire kubanga ebaagera ne basalawo ne balonda abeenaremu abayitirivu olajja kukubuuza mbu ate opposition abalonze ki abeenaremu ekitegeeza ye nabo ne babalaba nga bakibogwe era nabo ne bakola ki ne babawa anti be nimukuga abalonda anti bubanga batono kubanga okuyita ekintu mu paalamenti numbers kati bwemubanga nammwe abatono babuuka badda sayidi eri ekitegeeza ensonga zammwe teziriguka zijja kubeera mu zaabali nga mubalonda ne bawagira oba ne basaba obutawagira ne batula ne badda eka ne beebaka so nti obununuzi bwa munnayuganda tebuli mu paalamenti obununuzi bwa munnayuganda buli mu kwekunga okulaba buki bwe bajjawo mu M7 ensi zonna zonna teri gye bajjawo nakyemali akakuza paalamenti Bashir paalamenti si yamujjawo Kabila paalamenti si yamujjawo Abeni Ali Tunisia sika paalamenti si yamujjawo gundi Uncle Bob paalamenti si mu yaviiramu gundi ono omusajja kampore e Burkina Faso paalamenti si yamujjawo so nti paalamenti teyina gye jjewo nakyemalira aa paalamenti ezanyiramu kye mumaze kukola ekiriwo kyezanyiramu
kati parliament yoba embera ya nachema ya bwanachema lira kati mweberawo niboge oluzunga lwiti mweboge oluzunga lwiti nikimana nga kigweredde eri so nti parliament ebanga amataga bimba muganda byagama ebimba bikola ki bika bwejamu bwoti enkuno nozija side eno wa nozisika mbote ngabikakana eyo ye parliament yaffe bwegenda okutambula okusinza kundoza ya mwami Harold Kaija Kaija nga tuyali ku nsonga y'ekisanja kino ekipya mu kisanja ekiwedde abantu babadde bakaba nnyo ebbula ly'emirimu abantu embeera y'obulamu abantu bagamba ne n'amasomero mostly aga UPE aga US galuzinze bali in that abana ne basoma abazadde oba tebitegeerekeka omwana agenda ku school n'asoma subject ejo agenda okudde wako kebere kitabo ng'olabako half a page nga bye basomye mwami Kaija osuubira n'abawo enkyukakyuka mu mbeera y'abanna Uganda kino kisanja ekyo kye twatandise ekigamba kitanno change togenda kusuubirayo ennyo kulaba nkyukakyuka ya mugundu okujja nga bannayuganda bataddewo force kubanga gavumenti ebeeranga mubiri awagitakula awagisiwa wetakula kati bannayuganda abaweddemu essuubi abamu abalinga abatayirwa lire nakwerwanako ate nga n'abakulembeze baabwe enzanya gye bazannya ebintu byabwe nayo bizibu okutegeera so nti mwami Seven agenda kukozesa nnyo ssente okwongera okugula abo abaali badde boogerera abantu n'abo abaali badde babakunga ngamba kugula gamba sirika busirisi n'onsanga wano sikyajja kwogera sikyagenda ku radio we n'agamba tompaana ne toddamu byogerako so abantu bangi bagenda kugulwa obwavu bugenda kweyongera kubanga nti abantu abamu bananyiiga bajja kwagala okusituka so kati sente bagenda teeka sente nnyingi mu polisi mu tia gasi mu intelligence okubega abantu kati buli bateeka sente ze nnyingi manya basola mbyanjigiriza basola mbya bazijja mu bya bulimi naye banga tebabitaddeemu sente okwongera okukolera abantu ki emirimu era ebyenjigiriza byoli mu kwogerako gwe musaala kati omusomesa ba UPE buli lwabanga talina musaala gwe tagulabanga mutono bw'aba alinga ayina essomero nga alinako ettaka nga lino abaana batwala mu nnimiro abalala babagugamba babeera ku boda boda obadde olaba abasomesa nga bali wabbale bookya kasooli kubanga yeetaaga ssente okubeerawo so naye ayinaga nti kasandimune kasa perolo obali zijjira naye akati nga ssente ziyite zinnajja wano ayina okulya olubuto terulinda kanalinda alina okuba nga aluyiyiza kati ani akisasulira omwana era byolaba mu mawulire mu malwaliro olina agenda ne bagamba olina kaki bw'oba tokalina ne bakuleka era oziraba layini basimba layini alaga sigina mbu alina kaalina yo yayitawo okulaba omusawo era alaga sigina mbu alina kaalina guba wa ambulensi aina sigina mwende aina kaina omusawo gwajja okukolako so bwe bitwe bigenda okubera payazi go nge ya time ataina ya time takuba simu bigenda kubera byayaka ataina se atatadeko sente tugenda kuba switch tokuwatako bili ya postpaid yu adenti bajja kubanja tebiliwo Uganda egenda okwongera okubera nga zu nga buli akute ku munne aluma bulumi olwe buli olaba tosobola kumana kusatu nga tebakubuyidde muntu gwe bakubye nga yabadde addeeko akawungeezi ng'abaana babulidde ekyokulya bakulaba ova kukola nga balowooza kasawoko mwe muli ki mwe muli era mugende ng'obudde bukyali ogonno kubadde kulabula okuva eri mwami Kaija Kaija abantu abasinga okati ekibuuzo ekiriwo nti saawa eno Eastern Region enaasobola okuzimbibwa mu kisanja kino kubanga abantu bagamba nti botono lya Uganda nga bweri tulina mu North, West, Central ne Eastern Region
West elina president, North elina chief justice, kati huyo ne speaker, Central elina mwami sekandi. Ah, temulina kwa tuogera kuchidako, sinya chidako. Babu muwadimbi ya wadako. Hata ni aliko. Government experience. Kalisazi ntuwalu vice president. Kalisazi ntuwalu speaker. Baba amulonze. Waluo president. Waluo nani? Ne chief justice. Kakati bali indabani balonda. Okuba na ye. Waluo echirozo mwe Museveni. Chiatana okuloze sabantu. Nti mbe ya nuwamu mwa government. Mufunamu. Chifu. Chitia. Mchala kadaga bade speaker of parliament. Nenga kamuli yemo ku districts ezibade simu kwenye za usimbi za UPE. Chitu. Nga kamuli yemo ku districts ezizide mu abantu abavu. Nade bimu abadde agenza. No ndi mugamba no. Emyaka abiri. Sibu abadde. Abadde mu government okuva 89 je myaka aga. Asatu. Bwe mutu ne myaka 3, musoge anti yes. Tubade mu government. Bache kugamba nedda. Gundi yatugamba mwai Museveni era yogera ne Meja Kazora. Meja Kazora yawandika katabo ke betrayed by my leader. Naagamba yabuza mwai Museveni ne nkoloti emirimu nyanga Kazora tomanyi politics si. Naagamba nalonda special za kazibwe. Abasoga bagambe vice president wabwe. Abakatuliki bagambe vice president wabwe. Nagamba n'abakyala bamatemi bagambe vice president wabwe. Mugakute jinjali mwakubye ki ebinyonyi bisatu. Najja n'alonda yagamba Prokol bw'abakaramoja balowooze yali amukwide kulya ESO Extension Security Organization balowooze nti bakulembera obukesi bwa Uganda. Najja n'agamba n'alowoozesa abagundi. Na mbunaronda jejo dongo afuke ame komanda mbabate sabaroze tukakule mbila amajiga Uganda minister wa finance ava Bunyoro iba singe sent minister wachi wa agriculture ava Kalungu. Ebyo muri byamanye Kalungu ne Masaka. Geno jengo banonya. Sekutare geno we nare mu avaki Busoga. Buina Busoga ina amini za simba wa meka. Bakubulya namba. Ekikulu si namba. Kuba FDC tugamba mu ideology yaffe tukiriza mu one mu government entono. So eba government yabaka abiri mu omu. Nga tribe tuina ziri mu 5. Katinda ziri berawo zitya. Ekikulu si kuba na tribe zimane. Nga ye minister. Ekikulu kuba na muntu ngekyokola akimanyi. Walo juzi ya kula calculation ya walaga statistics. Nga bakulaga. This is again zonge do kutema atema mbugisu. Emiruka. Nula bantu wogenda mugundi modo za government. Gichegeza sente nyingi zigenda mbugisu. Ina population intono ne size intono. Nenga minister. Ina batono dala. Kakati ebe sinze mwaba ina oluwebe yero waba minister. Nga sente wamwe tezijja. Ba minister baita services. No. So echetaga ye president ina vision. Nafuna timu jaroza ijamu vision ye. Najinyonyola vision ni bafuna technocrat wansi ni ba implementing a vision ye. Mucha Ruth Acheng. Abadde minister wa health. Langu yesinga marwali ya marunji. So ebyo babalimba
ne ba politician nga baagala mubasonge ko bafune ebifo nenge ifo ayifunamu bana akufuna mirimu ye kugaggawala nenga tewaliwo bikwatibwako wali badolowoza ndi budget ya Uganda ngabwe bwete matemerwa aha musajja akulira budget ya mujita lugorobi avasaidize kayunge yo sente mekezi gende kayunge. So literally ekintu ekikulu si Muganda nga kubeera mu government. Ekintu ekikulu kuba government famu gye twetaaga okukola. Ye government ng'okugifunamu tebeta kumanya linnya. Tebeta kumanya kitaawo. Weta kubanga oli munna Uganda nga nekiwetaaga wekiri okifune. Nze njagala okukola government oba okuteekawo embeera mu ggwanga muno. Ng'omwana wange tayiba lyetaaga kumala kumumanya ng'alyetaaga kujjo nti ndi munnayuganda afune ebyenjigiriza ebituufu afune ebyobujjanjabi ebituufu bw'aba amaze okusoma agende avuganye ku mulimu agufune nga yasinze banne bw'aba abusaga era gyagenda ng'omanyi daddy ha oyo mwana yatusinze yabadde amanyi ekyo leŋŋame hey geno vuganye nawo beko bokola ki posinze nebino ebintu bya bukit kubanga abantu banabona bolaka bakabira bukit ekitegeeza bwoba muli kumpi osobola okufuna bwoba tobali kumpi tosaba kola ki kufuna so nti eastern sima northern sima ya western biki ebintu okukulaakulana ekyo si kyekikulu kuba nti mwina muganda wamwe ngali mu government waina kubawo goodwill okwagaliza ebirowoozo ebirungi eri bannansi ne tugamba tukwate keki yeggwanga tugigabane buli omu afuneko omugabo gwe n'ebino ebyokumala okulinda nti maama wo amale kubeera mu ffumiro olyoka olye bw'anaalwala nga tolya tukomye wano olunaku olwaleero tujja kuba tuba mwongera mwanika ejja ku nsonga endala ezinaaba zitambula mu ggwanga laffe Uganda wamu nebweru wa Uganda naye nga tweta gozi danyako ebirowoozo mwebale nnyo mwebale ddala mwami keja sibula abalabi baffe abalabi baffe njagala okubasiibula nga mbeebaza obutavangako munoonye musaakike ku YouTube Harold Kaija official mbeerako mukiriikinge musabusikuraibinge tusobole okulabanga tuba n'ensonga ezizimba eggwanga n'okukubaganya ebirowoozo osobola nawe okusaba comments n'owa ebirowoozo ne bitwongera okugaziya kumanya ku biki bye tulowooza eggwanga lyonna okutambula mwebale nnyo mwebalire ddala.